parties n'abasawo lwaki buli abasawo tunakoma buli mwaka bayinza n'okwekalakasa emirundi ng'ena ye sekita gye tugamba nti betulina tetubatumala ate n'abaliwo we are mishandling them. Wetwogerera mukulu kaddu ku ky'abasawo bannayuganda we nawe muli mukimanye nti obusawo si mulimu obusawo saavisi buweereza oba weewaddeyo kyekireeta olaba abalala bafiira ku mulimu nga gw'obulwadde obwo buyinza omukwata kyokka n'akulumba abuwonye bwe bate bumukutte naye awone bwe bukutta ate oluusi naye ne bumutta temutta koolinga eyo. Gavumenti ya mukulu Museveni ndowooza waliwo ekizibu ekitaliwo kye tutanaba kutegeera. Buno obukulembeze obutaagala saavisi eri mugiyita mutya mu Luganda human service ey'obuntu saavisi ey'obuntu n'ogamba nti kaneweeyo njanjaba abantu kubanga ndi muntu nga bo nebanga tebampadde sente kubanga bana mu nsonyiwe abasawo abasoma tubayita abaana bana abaana tebaagala musaala baagala sente ezibayamba kuyita mu lunaku kudda mu lulala nga bajanjaba ensi. Tosobola bagaana kukola omulimu gwabwe gwe basomera nga ate gwa buntu gwa saavisi n'ogamba nti kyokola toyagala kumalawo bantu. Ekisooka obusawo mukulu kaddu mu Uganda tuli abantu 200 ku musawo omu. Now twagala ate n'abo 200 ku musawo omu nabo bagende tuyingire ku 300 kubanga bw'oba towadde sente eziyamba abantu okusoma obusawo n'okendeeza ratio y'abasawo n'abantu oba abasawo abaliwo oba obabonyabonya oba obamenya ate oba ogenda kuleeta n'abantu abangi okufa. Ekisooka bw'oba tofa ku bulamu bw'abantu teweetaaga kufa ku bukulembeze teweetaaga kufa ku nfuna osooka ku bulamu ebirala ne biddirira kubanga Abaganda mulina olugero lugamba nti obulamu bugagga. Now katudde ku politics political parties are not allowed to organize meetings anyway. Kankuwe history y'ekintu kino twakyogeddeko wano mu break. Political parties ezasooka DP ne UPC zatendekanga abantu deliberately ne purposefully nti bagende bakole ebintu mu bugenderere mu mutima omutuufu mu n'obukulembeze obulambulukufu. Kyokka Makerere University yali boiling pot oba yali ntabiro y'okufumba ekituufu kubanga yali university yokka gye twatulina okuvaamu abakulembeze abalungi. Rugunda gye yali n'abalala bangi bonna gye bayita a few be bali Tanzania Rugunda lwaki mboogerako ne Bamuteebire ne Bakyapa Kalwanga ne Nawangwe baawakanya obukulembeze bwa Amini ne badduka mu ggwanga ne bagenda basomera n'awalala. Nawangwe bamuwa suspension nga awakanyiza Amini ne bagamba mumubuulizeeko yadduka degree yagimalira Ukraine oba Russia. Kati amanyi kye kitegeeza okugezaako okwerwanirira n'olwanira ne banno. Amanyi kye kitegeeza okuba n'abakulembeze abasomye nga ate be balina okukulembera obulungi. Vice Chancellor Nawangwe yayiganyizibwako bw'ate ate ye yagobye bino. Yeye mwenyini yayiganyizibwako ne weebuuza tusoma history twagala kuyiga mu history oba twerabira mangu oba tetwagala nsi yaffe. Nawangwe yennyini yadduka degree yagimalira Ukraine oba Russia. Kyenjagala okwogerako mukama wange kyomaliriza nakyo hadinda kotwabe kati nga Makerere toyagala eterere mu byobufuzi nga ate Makerere abakulembeze abalungi gye batandikira yali ntabiro ya byabufuzi oba oyagala n'eggwanga liragewa. Bw'oba toyagala university zigire ku musingi gwa political party kati political party mwatazaaki lwaki temutugamba nti tusigale mu one party yali ya movement oba mu kintu ekya military omugendo oba tusigale mu military kubanga tuwe twogerera ono mukulu kyabadde ayogerako ekya poliisi omuganda military yejjudde mu political space y'eggwanga kyekireeta olaba ne muhoozi mukulu Mugisha muntu yakyogerako n'agamba nti lwaki ati nze nakulemberako amagye kodi weeri eya UPDF
national constitution weeri lwaki omukulembeze mu UPDF ng'akyali service officer tasooka kwewaayo n'alikulira n'alyoka adda mu bukulembeze kubanga rights ze okudda mu bukulembeze bwa politics ng'ate teri muntu mulala ayinza okikola ng'ali mu uniform ne batamukwata laba ekyatuuka kutunyefuuza ekyatuuka kutumukunde boogere bamuteeka katebo tutavotinga votinzi mu parliament ate lyali ddembe lye lwaki ye mukulu muhoozi asigala akola ekyo ono Kemba yakibuuzizza sente azijjawa kubanga omusaala bajerenzi gwe bafuna gumanyiddwa kangende wa Dr. Hillary ku nsonga ezo naye zimu oyinza